baga musikinire mmatu. Wa musikinire mmatu obwongo obwo obuzibula. Obusimu bw'okukuulira by'omugamba w'omusabira emmotoka aba agisobola. N'agikuwa. Musikinire mmatu. Bane mulekerawo okukuba kelele ku miziga abantu baboogerako. N'ofuluma ennyumba y'omusajja nga buli omu akutunuulidde atudde ku mulyango olwo n'ogenze ku muzibu. Atudde alinde omuntu avooma yabakubidde kelele bagenda okukulaba nga zaala g'ofubutukayo. Mu buwanvu bwo mu bunene bwo ng'ofubutuka ku muzigo nno abantu abasuzza tebeebase. Ati n'ogenda ovaawo nga babalabako kibi kirabe. Ffena mbadde manyi engeri ekyawuganye na kirungi. Oba kitegeere? Bane mulekerawo okwokanira abantu. Tuyiga okwesabira abaami. Bagambye kozesa essimu yo. Sindika meseji omugambe. Oba omukubira essimu omugeye mukwano kuli enjagala kunzina. Oba tusaba akwatira ekigambo kunzina. Mugaye mukwano. Muwala wange ayagala azannyako ne mutabani wo. Oba kitegeera. Ajja kuba abitegeera n'agamba nnyo ogazzeemu. Omuzeemu ku maanyi ate alowooze nti sinakulowooza amanyi nti bulijjo ebintu byakukola nawe obeerawo n'omusubwa. N'osubwa ebintu by'abakola abaguzina n'osubwako okukanyala kuzina. Kati awo nga balekera nga baga bakyala twebeereremu. Twebeereremu bamikwano, twebeereremu nkogeze emirundi esatu. Bamikwano twebeereremu. Banne ekyo mirabira okusabusubwa ebintu. Okulayikinga n'okusheyalinga.